ebitaka ebyettaka bikusobedde contactinga bannaffe aba Real Estate 360 bajja kubanga bakuyamba ebintu byettaka babitegeera era nga babiruddemu bajja kuyamba okufuna ettaka erya buli kika oba buli bugazi bonna bwe weetaaga oyagala ku Kampala oba oyagala bweru wa Kampala amataka gonna bagalina bamazima ate nga besigika basangibwa Makindye ku DK Plaza ku flo eyokusatu nagambye okontaktinga aba bannaffe aba Real Estate bajja kubanga bakuyambye ddala mu bintu ebyettaka bagula n'okutunda bajja kubanga bakuyamba n'obanga toli Uganda goba kontaktinge osindikeyo omuntu wo ekintu kyo babiri nga bakimala nagambye bamazima ate nga besigika be bannaffe aba Real Estate 360 ebintu byettaka babimalanga Yes, Naya. Yes, right. Tukuba kamukoka. Tubenga tulekira cinema. Tukuba kamukoka. Tukenda kadam. Aitwa Alexandra Stan. Akaimba kaitwa Lemonade. Tuli ka cinema. Aka Christmas. Njaga kubaga manti. Merry Christmas and a Happy New Year. Okuveri VJ Cruz Uganda. The Magic Voice. Dukubaka mkoka. You're the only one for me. Yeah. I'm so wrong and now ah, la, la. You come along. I just want you to see. You're the only one for me. Uliriza. Sunny, yes, Naya. I'm taking you on holiday. Sipping you a lemonade. Ta ta la ta ta. Nagambe kayimba kasufunyo kamala. Wekanye. Yes, Naya. Nagambe tuli kuchijulo chebulaya. Yeah. Tuli wa Habat unako uluwa ledo. Elanga Habat yategese. Ugase kone mchala we. Yeah. Tuli kuchijulo chebulaya. Lenge la yo. Kaba nyomere. Yes, Naya. I'm taking you on holiday. Sipping you a lemonade. Sunny, happy rhythm is in your money. I'm taking you on holiday. Sipping on the lemonade. Yes, Naya. Dabakano. Aitwa Alexandra Stan Wekanye Kava nyumire Ta ta la ta ta Tukana kule kedaka cinema Akaitwa Gift of Maggie Nagambe tukubaka mkoka. Tulekedika cinema. Tukenda kulekedika cinema kaitwa Gift of Maggie. Tukatandikirawo awatali kubuuza. Nagambe tukubaka mkoka. Tukenda kadam. Nagambe yaitwa Alexandra Stan. Akaimba kaitwa Lemonade. Tukadamu. Tulekedika tracing na te. Tugenda kule kida ka cinema kawomo kamala kanoka Christmas wabulanga nkaba weleza yonaje mukalabide mbaga manti Merry Christmas and a Happy New Year tukatanisi watch to nakulwaliro tuole kida ka mukwano wabulanga ka Christmas
Kati mkutandika, tutandikide luda. Tukarabide wakabaka Habati. Ugaseko ni Harriet wa Habati. Je tukarabide mchivuga Doha. Mugwange liye kata. Tutandise wetu ti. Nachele ya tuka. Nasuka wafuna muna haka mwenye mwenye. Ndoza base nguse. Anti dala vinoega tuviteke luda wa. Anti videte luda. Bale tebi intu. Katino muli muna hakato. Kali mmozanyo. Nancy McDermott, I thought you were... Nigwe Madi, wacho ino mzanyo. Bako nebi ntubi okula, watiso tu yambeko. You can help unpack this box. Katikuwa tene box, atiso weko nebi opaki ingamu. Renee. Auntie Renee, deka nkuyambeko mnange, wacho kuwata ganyi. Okay. Mbadi nsolo kubite geka na awo. Okay. One more thing. Oniagamu waduwe chiduchimwe chisigade. Chavate leze ntebe. Unfortunately, he's gonna have to do is our kitchen table. Anti katyo ni ntebe echo mukisombindo ze tujaji kulakutira egenda kula ndoza bya mufumbiro egenda kufumba kukoma kusalira ke byo kufumba ne bisigadde katika nache la kale te kitamba ne kajibikako bani kitamba langa chisufu kana kula bani bana kawasantia it's on your new home guys. Bani tubaniriza ndoza mu makaga mwa mapya using a roommate sigeza ntingenda kuluzinga roommate wange kwaga munaye ndoza bada asula nono Manny and I are thinking pizza Chichi Rene, mkutale kukuka deti, tuyo kuka pizza. Yeah, cool. Thanks, but I have a date. Ha, nandia gade ne munae. Nange ni na yoka deti. Eh, kabawe na yoka deti munae, kari. Go on dates too. Is it fun, Rene? Tata, wani wadu gane na kudeti, tola ba? Yeah. Eh, tata, wani mtufu nendo za ino gane kukudeti. See you at work on Monday. Katiba nendo za tuja laba gana kumande. Abada asura ni kana chala kano karine. Nendo za bambi ya sazo beto ongole. Basure ne bawe. Newlyweds alone. Ndo za katuleka abagala na boka. Siwe chidi? That's a conversation for a different day. Tata lwa chituleka abagala na. Anti abagala na. Tuba leka. Tosi toni za kuchimba nya. Oja kuchimba nyangu ukuze. Ochitege ila. Hi. Thanks. Tuba haba sibula. Ni ya katuka badeka buza. Tata abagala na lwa chituba leka. Iya tata wako na akagamba. Anti ebyo oja kubima nyangu ukuze. Esa wazinolikana kato. Toni natu kakubima nya. Ene nyumba gina jiru ungusa. Ati mpati mainti edi perfect na jiru ungo seza. Because you live here. Ati nubee nywe gira. Oh. Bali mkayumba kabu waka pia bambi. Eh, neche ne David Deva nange. Hatu we David Deva. Tu ino kwe kube bifana nyi. Smile. Kati ya mufuru miyana na mkube bifana nyi. Nabati naka mwenyu mwenyu. This is the ultimate irony, you know? I don't like getting my picture taken. Zima nekati, nzi ukati ukwe kubye bifana nyi. Nzi sibi agala nyo. Pictures. I feel for you. Andi katize mkusa asida. Kwa mkazi guwafuna ya gara nye bifana nye. Nino kubite ika ku Facebook ne ku TikTok. It's a heap of metal right now. Tugende kutuwe kubise kumoto kayo. E moto kanawe tila vikaburunji. It's a heap of... E moto kayo tofayo. More importantly, it's here. Oshite gira. Now go. Kati tugende nino. Kati tugende ze gabi moto kayo tefane na burunji. Kati lori ya yitawo. Amutwale kumoto kayo. Beo kubise kefane. Kati moto ka. Zezine moto kenkade eze chikacha Old Sherry Berry Air. Lukumu ruenda tano mwe tano. Wabulenga moto kansufu kamala. One of these days, I'm gonna save my pennies and get a zoom lens so I can take close-ups. Omanyinja kanyo kusevinga kati obusente obunabu fiseo. Artisti ngule zoomu. Kukamba zoomu enebeda kukamela. Are you cold? Abelenga akuba anga soku zoomu inganga haliwala. We can go inside. Hey, okay. Kachavaja. Asi yingi le moto kutule kube bifana nyo. Nachi alaba nanga ayagale bifana nyo kamala. Dodi chavatula. Being a steering wheel? Well, Sichi ingeto ina steering. I'm gonna have to save up. Ani kati steering ngabo bima yati moto kanimu kujika nika. Steering wheel? I wanna get the exact... Njaka na mfune exact the steering kukama steering ye njini egenda mu. To be an old man. Wakwa munange. Ngabo bima nyi steering ya bei sijisobula. Zine moto kasebe uspeya wazo wa bei yo kamala. Okay, enough. Waifana nyivima alaba nange. Katibama liza babi ni bayingira munda. Bata niko kubanga bate gekabete katika. Kwanga juka mune Christmas etuse. Baino kutimba. Just like your dad's. Ah, holaba. You've been so pretty. Chifana nchicho nchitimbi wano. Wafana nga chita nga tatawo. Here he was born. Kachine wano. Nibateke chifana nchabwe chobu fumbo. Things came out of 1954. Kachine motoka. Bata na chifana nchiche nga aline tatawe. Nga chia ke moto kubani tatawe ya liajiri na weti. Ye chikacha Old Sherry Berry Air. Lukumu luenda tano mwe tano. Umoto kesu zibaza beyo mkaseida kano. I'm a year already. No. We've only got 3 more weeks. Ah, ochima into Christmas and ati okutuka. Yabu say just weeks in tono. It makes the house smell. Mm. You know, as a kid, even after my dad was gone, we always cut down our own tree.
yamugamba tati kituyina okukola nze nubwe nali nga nkyali muto nze ne taata wange twateranga okugamba okutema omutinga gwa Christmas nga tugutema mu nsiko tetuteekamu bino simanyi bino bya artificial Christmas tree nga tugutema tugwetemera kati bambi olunaku bwe olutyo lwakya amakyanga balina okugenda ku mulimu nakyala bwatyo n'ayitawo nakyala twayitawo mpaka ku mulimu gy'akolera akola nakano kaluine ugasseeko ne banne akola mu kugamba mu company yabina ebintu nga onogamba nti sabuuni ogamba ebintu ebiyonja naye nga yakolayo nga customer care kugamba bana babeera wano ku busimu nga bw'oba okubya essimu ng'olina ky'obuuza bwatyo ng'asobola okuba ng'akunnyonnyola kati ye nakyala byakolayo kati luine yajja wano n'amutunuulira nga alina engeri gy'addamu bakasitoma kati banewebale okuba ng'okuba Bright and Clean Company oba bino obikola otya mwana nze ndaba nga sibiyinza biza n'okunnumya omutwe kati ka jesti banaze simaina kumanya oba jim mufunira ekirabo kye ekya Christmas bannaayo ye deeti yo yakitambudde etya bade bibowa omusajja yabadde alya makoloni yenna nga yeegaaya ate obwedda mpita ne Regina obwedda akubita Regina abasajja mwabwe mubajjawa agambye nti omusajja obwedda yeegaayo kukamala kyokka simanya alyali ayagala nnyo amakoloni kyokka nti obwedda mpita Regina He is my friend and I don't want to mess. Kati yamugamba nti kati rwachi tuwageze na Ian. Ian yakusabye date n'ogaana. Ati Ian mchali wange. Ekisoka yino omwana. Yayina omukyala tetuganyi yafa omukazi yalinga kumpi malaika nga mutuukirivu. Looking for something so heavy. Kuganzi saagala nnyo omusajja yalina n'omwana. Madi si mwana mubi. And Ian he's fantastic. Ate Ian musajja mulungi. Oh wow. There's that too. He's too nice. Oh, don't be that girl. No, but he is. He's so helpful, so nice that there's no. Omusajja gutumala. Omusajja yena yinaba naye alinga omutuukirivu. Omusajja nyinza obutamusobola. Just continue dating these immature. Kati genda maaso n'okudating abasajja abatayina makulu. Omusajja abeegaaya. Osegera. All I'm saying. Just the chamber didn't get that chichi. You want something a little more. Esa wazino kati ekisero movinge. Oh no. Osegera. Lekasoke nkwato ono. Ati good morning wobala okubira Bright and Clean Company mnage nkuyambeyo ki ye luine yagenda okulaga ebyono tajja bisobola n'atambula n'avaawo jjukira ebiseera bya Christmas abasinga emiti bo bagyetemera mu nsiko jjukira ene Bulaaya bo basimba bobaako n'ekibira naye nga jesi kya Christmas tree zokka kati nga Christmas season bw'etuuka ng'ogenda n'ogulayo omuti n'ogutema nga mubisi then n'oguteeka mu nju guba guwunya akawoowo naye ate abasinga bo tebabyetaaga kati twadda ku mulimu ku mulimu kugamba bawa nakyala gy'akolera jim kiki nawulidde wafumbiddwa munnange muna akakyala ako kayise bulungi owulidde kya nti nja kukayisa bulungi kati abali wano nga Ian azze ate Ian kiki munnaayo kiki mwana yate kiki ati mwana amba mu ddwaliro ate ki ekituuseewo yamugamba nti munnange maama aseeredde n'agwa ku seminti kati mututte mu ddwaliro kyokka ate Maddy ayagala ekirabo kya Christmas ayagala bino bigeemu kyokka bane sina kati saawa zino sina wakulekera mwana kati ngenamulekera ani abanne anti nze nsobola okukuyamba ne nkusigalirako n'omwana asinza kusaba kusigala na mwana mbangaako baakutikka omugugu aleka naawe nsobola okukuyamba ne nsigala n'omwana ate kakati onyamba otya nga jjukira kati shift yo tekwatagana na ssomero lya mwana ekyo si ky'amaanyi nsobola okusaba ne bankyusizaamu wama sinza kugamba ku extendinga shift yange ani kisoboka tolaba kisoboka nsobola okukuyambako ku mwana okakasa mwana kisoboka nsobola okukuyambako ku Maddy leka nkuyambeko mwana kati waddako ewaka kati jjukira nakyala yadda mu dark room gy'alongoseza ebifaananyi byabaakubye alina ka dark room awaka anti owange kiki kiki olunaku lutambudde lutya
exhausted. Oh, nakuruko, yeah. I hate when you work late. But nange. You never get a chance to talk. Ate kati tugenda bufunira ddala ate kiki andi kakati nina okuba nga nyamba iyani okusigalako n'omwana ate buzibu ki ati mama we ya good day she's okay she's just ate ali okke talina buzibu just nti kati ali muddwaliro ye kimanyi nti oli mukwano mulungi so kati mbuulira kiki kikyo oyagala twogereko Sisi oinako inaka magezi gwe yakala kukwanze munenze ndi batini. Yes, but I could get my husband for Christmas. Ati njagala kumanya kitabo kya nyizo kufunira ba wange. Ati ba wa ine kitabo. Help on this, are you? Ah, njagala nkuwe kitabo. I really really want. Christmas is nearly here. Ati Christmas ine tiro kutuka. All right. Something you really njagala manye kitabo. Okay. Mutu fe kitabo cho ulira chiwetaga. Ochitegera mukwano. Kanaje ajavaza. Amaso kuchisenge nga Lordi. Yali mu motoka nekitawe kati jukira Lord anonya steering ye motoka ati steering ya bula kachavaja ku Google nateka mu kigambo nti Old Sherry Berry Air eyali ku mulwe nata no mwetano alonya steering kati steering ngabambi teri yo ah nika kati mbawa ngina mokolera chi sure onogenda ku lunch hat tugende kati jukira ngiriji bali abachala abachala baba nebibozi bozi kati rine yaje wano that is nothing Ninga bambi nachala kati asani so kunonye kirabo cyagenda kuwe okugambo kuwayo eri bawo kirabo cha Christmas kati yagambi nti ayino kunonya steering kubanga juke anti steering bawo anonya steering ye motoka kati yajinonya nebula ate ekyongo kivudeko bambi tena sente zijigura kubanga ya bay okamala car that Jim's been fixing up ojuke ye motoka Jim ja tereza nti I was thinking ati bade nonyo bangule steering Del, I don't even have a car. I don't have a car. Simone, doesn't your boyfriend work in a body shop? Chichi, boyfriend, I know a pony shop. Mwakola. Ex. Ah, ex. That's your boyfriend. Working on more bodies. Niate, situante, I saw juke for I'm fine. I'm better off. He was a jerk. Ah, yari mguagwa, just na mchawa. Del, I can't help you with the whole steering wheel. Niate, situante, I saw kuyamba anzi. Might be able to. My husband has his friend. Onega matiwa manze iso kuyamba. They were in the service together. Nse mba wange, aina mkwano gwe, bari kugamba, bari murutaro bombi. Aina mkwano gwe, aina kaponi shop ke ya gulao, asolo kuyamba. Down just about anything. Anything? Yaka mati, ye ni wabata so, nga, taka ina, lazim aso kuyia, lazim na chikufunire chintu echo. Okay, kati mbanga asolo kunyamba, then ngenda kubanga ngenda yo. Ninga, ye nache na mkame ti, nina mkwano gwa ba wange, iti wa Gary. Asolo kuyamba. I heard you asked Santa for an Xbox 360. Chichi, madi na uli dentu wasavye box ya 360 kugamba bino bi game na bi yomu pida. No. What's it getting you? He's taking me ice fishing. Ya mkama, ah, tetuka nika ina G7 ni waliwe chintu chesingo kweta gani. Chichi, awesome. Antata antwala ku ice fishing. For Christmas. Atika tugenda kuzinga bo bolo kugamba mu ice. Get things with sleeves. Maybe a kitchen knife because... Kati akana kamubuza mukazi ogena mufunira kintu tigena mufundira obwambe bwo mukiyungu uri musiru obwambe bwo mukiyungu chichi aren't married people presents abagala na tebe fundi kwamba tebe wabirabo bya mukwano techiba romantic fine aha kati soko mbulire ideas kati nkuyagala mufunira chi ninga kana kamubuziza ba Muchara ugenda kumufunira ki onamugamba ati mukazi wange olumutaina bwambe mu kiyungu ndoza ngena mufunira obwambe akana ne kewunya Anti kati olaba bobango wa omuntu omwagalwa we kintu oyina okumuwa ekintu ekiri special mutufe kintu kyayagala Ustegeda kubanga ekintu kyo kiba kitaga nti ofaayo I know he likes football a lot. Katulaba tata. Nze tata, mze muwanye ebintu by'omupiira. Kwa chimanyi tayagala nnyo omupiira. It's an egg. Ustegeda. Oyina okumuwa ekintu omuntu kyabyedda mutuufu kugamba ekintu nga kya muwendo gyali. Kiba kiraga nti ofaayo gyali. Nigwe omuwa bwambe. Oli musiru. Kati naye kiyakola. Yaddira kamera n'agitwala kuduka kwamba agulie nachala zoom lens kwanga bambi juki ya nachala azenga nonya zoom lens ninga tena wasola kujifuna we'll give you a wide angle kati ya mga matikali zoom lens tuzili na wano one
Kadinaso kazi mujira yo ezebi kebi enja ulo. Nenga za bei Bambi Road. Nenga tena sende zizigula. Right angle is 400 and the zoom is 700. Kati jukida. Nti Lodi anonya chilabo cha inza kuwa mchala we. Chukati na mchala we. Ni anonya chilabo cha inza kuwa bawe. Buri omwe chilabo. Yep. Cha ulianga mtufa miche yegomba okamala. Thank you. Well, I should get this thing back before my wife notices it's... Yabuka matika chogendo kura. Mambi insabobi insibideko. Nja kudambi chimi. Kwa vya Christmas. Tatikali. Katineti na chachi ya kura. Bambi ndo utana achisibako. Lodi wanaba funye sendi. Aja kuda. Bambi achituwale. Katineti na chala mchisira chiechimu. Yaja anonya ka pony shop. Aka gare. Aka mkwano gori na chala. Yamu sindi se. Katika kane ya kaguwa ake ruda mu downtown. Chava ingila. Auntie Aveno, Auntie Banai, kuyambe muchi. I hope so. Are you Gary? Auntie Bakuita Gary? Hi, I'm Della. Auntie Bambita Della? Gave me your information. I think you know. Nina Mukwanu Gwangaitu wa Brodiski? Ya andagiri diwano? None of mine. Ye yo mumani? Della. Oh, my husband is fixing up this car. Kati, ba wange, haine moto kajari mukanika, ne kati tunonya steering, jobo so jifu nila. Sure is. Hey, eiti wa Old Sherry Berry Air. That's where I'm moving. Auntie ye. You want just a steering wheel? Kati oyaga steering yo na oyaga steering yako. Steering wheel. Anti njagala steering yako kwenyine egenda ku. Make some calls, but njakugeza ko kuwa ku masimu. Vintage piece of equipment like this in good condition. It's gonna cost a pretty penny. Na yebaba. Steering efana kana ko bweti. Egenda ku costinga cent mpitirivu. Boge mazima. I've been saving for Christmas and I also have some rainy day money, so I'll make. Kati mbandi bade saving a cent za Christmas. Neto manya. Njakufuna ukaka cent. Kali, hanti kati, kati soko ndekelewa ni namba yuwa. Namba ninache mfunye. Njia kukubidako. Is that a zoom lens? Eyo zoom lens ya kamera. Sure is. Hanti yeyo. You got a camera for this? Chiyo ina kamera, egenda kwa chino. Automatic Nikon. Hanti njiri ina kuno, ina Nikon. Throw the lens in with the steering wheel. Hanti kati tusuro chuu saamu. Nompa kamera ni nkuwa sumu. Kukama nompa kamera, yu nze ni nkuwa steering. Kamera yange njagala nnyo tofayo. Just in case you change. Anti kati olaba, nze nkuwadde namba yange. Just in case obanga wechusiza, gwendetera kamera eyo, nze nkuwe steering. Ositegeera? That is not for sale. Kamera yange sijitunda sebo. Anti kati nze nkubulidde. Dad, you can find just about anything. Nze yangambye nti osobola kubifuna. Bono bato tosobola kugamba nti ogirina mbu osobola kugifuna, osobola kunjiyiza. Anti njakunja kuyamba tofayo. Kati nakyala bwatyo yakoma we waka obudde bugenze buli omwana oya kugamba kirabo kya Christmas yamusanga wano. Hey, where you been? Subadde ruddawo wae mbadde keyo. Hey, you know, I forgot to show you. Nebidi nokulaga bino chavaje bifananyi. Wow, ifanani byamukuba luli asoka bimulaga pani ifanani ngabira bikabulungi. You coming to bed soon? Nabagambe kanu ka cinema tukalibide Doha mu kibuga ekyekata. Tukalibide wa Habati. Eranga ne Kabaka Ronald Wali Elvis Kabaka. Fena wetu di wantu mu kunyumirwa Christmas. Kati bobo tyo budde. Bwagenda keddiba. Bobo tyo ne bawumulako abagalana ababiri. Ninga buli omwana onya kirabo bambi kyayinza kuwa eri munne. Kati onabali onyawulira ebintu ebiguluba. Chichi dida oyina ekintu ky'owulidde. Biri eri mu garaji tebakifaako embwa zibuggula oba kibadde ki kyavazizaawo omutwe tyekitwalanga kikulu katinaddewo ne yeebaka wabula wabaddeyokko ebintu ebibadde biguluba wabadde ng'abantu ba bamenya tebakifaako kati nekyala akeera ku makyo okugenda okukola soko mbuli emotoka ena giwagipaakinze ewalala nedda emotoka nagitadde mu kati nemotoka kyaka baagibbye kati bakubira aba police. I locked it. I remember the emotoka twatuka baajibbe twagaddewo. Sure. Anti akandoza mwera biddo okugalawo. But that make a model, it's not too hard for a thief to get past the lock. Kati bana aba police baba malambo mazimani. Tebakija kujifuna. Osegera. We'll leave in the next couple hours. Kati simainda kumandi yo moto kamuna ajifuna. Been taken apart for parts. Bazoka baji tutene katwe ngabali ngabaji temye mu space.
Emutoka bagitemye mu spare temujja kuddamu kujifuna. Kati aba polisi abajja ati baba malamu bumazimanyi. Nti emutoka bagitemye mu spare ndoza bagisutte dda ne katwe. Bagitemye mu spare. Kati nakyala bambi balina okunoonya emmotoka. Kwaye tayina kuyitwa. Tesobola kubeerawo nga tayina mmotoka. Kyokka emmotoka nga za bbeeyi. Kati ati balina okunoonya obusente bwabwe badde ba savings ati bagulemu emmotoka bambi. Yamugamba tekitegeeza kati tugenda kuwa bulamu bya Christmas. Kwa tulina okukunganya obusente bwaffe bwonna bwe tubadde tu savings ate tugulemu emmotoka. Nti kati tekitegeeza tetugenda kugula birabo, tetugenda kugula birabo. Bannange. Kati bonna bakkaanya. Nti anti kale. Kati tewali kwewa birabo. Nti anti kati tewali kwewa birabo. Kyokka kati ate ono omusajja yagamba nti nze nagudde ku zoom lens ya nakyala. Ate kakati mwe mwenyini mwesuubiza teri kwewa birabo. Kati omukazi talina kirabo kyagenda kuwa ati ng'ogenda muwa kirabo kijja muyisa bubi. Bannange. Kati ono ye Wilson yamugamba omukyala bw'aba nga tagenda kuwa kirabo. Kati kulwaki omuwa ekirabo? Bw'onooba omuwadde ekirabo nga yitafunye ekirabo kyagenda kukuwa bijja muyisa bubi. Kati bwadda ku makya. Kati tudda ku kampani nakyala gy'akolera. Kati agenda okulaba nga bambi bakozi banne bonna buli omu alina ekirabo kyagenda okuba nga awa omwagalwawe. Kyokka ono emmotoka baagibbye ne ssente ze babadde bagenda okugulamu ebirabo okutonera buli omu eri munne. Baziguze mu motoka. Kati abali wano nga gala amukubidde namuga nti steering nagifunye. Namuga nti bwono bawulidde message eno ddamu onkubireko kubanga steering ze nagifunye. Kati yagamba Karuine nti munange gala steering yagifunye lwa kwanti ya bay. Kati sina sene zigenda kugigula ngenda kola ntya. Kati yamugamba nti wabaka gala asobodde okugifuna mu bwangu obwo ekitegeeza nti n'omwaka ogujja era asobola okuddamu n'agifuna. The savinga sente ojja zifuna omwaka ogujja. Yamugamba nti obasobola okufuna omulimu ogw'okubiri kati mu bbaawo ogenda mugamba otya nga ofunye omulimu ogw'okubiri oba tosobola kulimba naawe oli mulimba mubi nnyo kati ogenda mulimba otya. Naye nga nakyala agambye nti oba nfunayo omulimu ogw'okubiri kugamba savinga akasente aganaagulira bba wange ekirabo. Kati kiba kitegeeza nti ajja kutandika okudda awaka leeti. Kati bw'atyo yakomawo nakyala agenda okutuuka awulira sipanda zigwa. Jjukira bbaawo ye buli kaseera abeera mu garaji ng'akanika mmotoka. Emmotoka yagaana okutereera. Ali wano jimu. Hey. Anti owange. Hey, anti bebi kiki? Ky'ogamba otyo oli eno. Kale kati ndowooza kanzije mu ddakiika. Kati nakyala kati yafuna amawulire n'ateeka okunoonya kampuni eziranka emirimu. Hey. Kati bawa abala bajja n'abikweka tayagala bawa amanye. Kiki okola kyati wali? Okimanyi naye munne emmotoka enkooya nnyo. Okimanyi anti Christmas eri mu kujja olina okukendeeza ku mirimu. Kati kangende nnaabeko. Anti weerabirira tulina okugenda ku dina. Ne Rene? Hey, yeah. Ne Ian. You know you're not going to get them together. Olo zanti abantu osobola bagata okubagata ne baagalana mbolo kwango batadde mu room bombi. Anti tibaswa kweyagala nga tibali mu room bonna. Tulina okunoonya ekintu kyonna kye tukola ne tubagatta ne babanga baagalana. Naye nga bawa amugambye nti gw'olowooza abantu abo osobola okubagatta olw'okuba nti ogenda kubateeka mu luumu babiri bombi. Ne nakyala n'amugamba anti tebasobola era kwegatta ne babanga basobola okukwatagana nga tebali mu luumu bombi era balina kubeera bombi mu luumu bombi ne busobola okuba nga bakwatagana. Kati nakyala essaawa zino kati omutwe gumuluma anoonya mulimu. Kugamba mulimu ogw'okubiri asobola okufuna ekirabo. Kugamba asobola okufuna ssente ezigula ekirabo bambi ekyabbaawo. Bano bamugamba bannange kakkana. Ono agamba nti emirimu gyonna ngifunye naye kugamba giriyo ku ssaawa ze zimu ate gye nkola ku mulimu eno.
It's great because hours are at night, so I can still make it work with my job here. Kachuni yamu lagi na magamba tigenda kiri ku downtown. What do you hotel Germany? My gym is staring with. Echuka esolo kwanga njia ukana kusaa wazino. Gendo ukabiri yokola be. Really works on that car. It's worth it. Yamukama munage zuganyi bawanga bila kusa kubikasira bila kumotoka ni chiri wathe twali chakola kati nachala yayino kujja jibamulagiride wali hotel jibamulagiride mu downtown ni kati chavajja anonya kalimu chavatu kayo ku hotel yemu hotel ya bay niba mukamenti ye esolo kuwo mulimu For a Mr. Greer? Ati nonya Mr. Greer, yeah. Nsoro kumufu na munange. For the job, yeah. Eh, sigeze nawo nonya mulimwe. Oze kuka interview, chanti ye. Kati ndoza aja kutuka muko chikerizi. Nijia kumuli inda muko. Tuli ya keruda. Ojilingo umuli inda ko. Nachiara, ya ino kuli inda wano. Alinze manager, Mr. Greer. Kachika, baka tule ruda bambi kakazi katu. Kati naba wano, bambi bako lo kamala. Yasuka ni yetegeleza. Ngabantu wa onobo, naba beda bizo kamala. Aba gulola. Aboza ezengwezo na masuka gona gona sebuga na hotel yemu for dinner. You three are gonna have to make fun of me tomorrow. Ciao. Jesa ali wano kati nono naye yaino kujja naye kugamba anonye agene masulu kwanga anonye chilabo cha mchala we kati jukiro budde butambula ono ya anonya Mr. Greer agene kulaba nga butufu budde bugenda chokata ino genda kumulimu gulio mulala kachi ya kola na kubida Rene. Rene ya liya afuruma na inga genda kumulimu. Hey, I was just... Ani chichiba nangu? Do you need me to bring anything? No, but I might need a favor. I'm at the Allenby House Hotel still. Mungutufu sija kulima ndieno no R&B Hotel. Ni manager arude wo kuja. Ni oso kunga vali ingira ko. So it begins. Ani techina buzivu. Nje kuka vali inga techina buzivu. Talk him dead. Echo nja chikukolida. Ani kari. Ni anziza. Kati tuwa tuli auga Mr. Greer atuse si oze ka interview ne hati munange yenze kati kabake yanjwa hati bamtadala ze ka interview kakati eloku kakana munachalo mulimu yagufuna ne kati omulimu aina kubanga avayo chikerezi obakati bawo agenda kumunyonyolanga atya okwasaganya emirimu ebiri chokati bawo tiyamugambye toka ebintu nga bino bitu ato kutanika ndera bagalaba mwe okutani kwa kwasubirizamu ebikolwa ebyobwenzi okudda wa kechikerezi ebintu byo bade tokola atebuli jo kati yetani kwa kudanga apapa I didn't realize this yagenda okudde waka ngabantu batu usede jukamba bada ino bafumbira amakoloni mba makoloni ge gafuma mugawoma so Del had to work late huh kati bonangi onu mchere rwacha kumaulete gwo okola na irwachi lera aruddewo well they're trying this new thing anti ndoza Baina program mpeje baata andisewe mpya. The customers pay for it or something. Ndoza ba customer simanyi bichi. Yeah. Natanuko okulimba. Best customer service reps were asked to try it out. So I guess I didn't make the cut. Natanuko okulimba bawe. Program. You know like. Mbubajita pilot simi pilot program. Baba liwa nena chala watu ukira. So, how's this pilot program at work? Pilot program mama. Juki ono rinebu wa amugambi. Nacha ataina cha abimanyiko. Pilot program. The best. Pilot program. Nunji. Nunji. Eh, nunji. Katine ya manya. Antelaibika ndoza rine ya achimusa nyideo. Yeah, sorry about that, you guys. I am. Katipa nangi ndoza sode kwa fumina makuroniga mwege msingo kwa agala. Nemba lete de pizza. Sauce. Atani kwa kubanyo nyola. Pizza baji fumye batia. Everybody look. Kukamba iwo ma. Nunji. Mm-hmm. It's a no-brainer. Bawe nagaba kali. Hazika tukuleji. Katulie pizza anti yediwo. Rene. Nenga Rene amugambye nti pilot Smith program. It's my favorite. Banange Rene ngo inaka necklace akalungi. Ari. Kati mali yagalo kakwatako. Anti matoko atanga kubintu byabantu nga tibakukiriza. Which you right? Osegeira eh? It's very nice. Ne akantu ko kalungi. Ne Rene, it's 15 kabambi ko kabala gavu. Thanks. Kajua lukumpa na muna. So, jukira iya na ya gara karine. Get your Christmas tree yet? Chichi, temuna kufuna gundi ya omutigo Christmas. Where's your Christmas tree? Imwe omutigo mgo Christmas guli wa. On our own tree. Afetu kenda temo guafi omutibira je guli. Yeah. Usege ila eh? Hey Maddie, it's getting late. Should Auntie Maddie, tu ino genda. Post the car first. Aha, njagara jimu asokanda ge kumoto ka. Hii kari. 5 minutes? Auntie da chikatano. Agenda kulage kumoto ka deni da chikatano tugende.
Auntie Renee, jangu tugende. I'm gonna hang out with Della. Anze, nchari wano, net Della. Della? You have to hang up your stockings. Net Della, is no stockings, watch temuzi wanika waguru. Stocking is a Father Christmas. What? Eh? I feel like the kid is wooing me now. Bane, omusajja katanziti. Auntie, bidu ya pilot program. Omusajja omulimu guwa gufunye. Auntie, omulimu na gufunye. Careful. Because you are the worst. Kubanga mutufu oli mulimba mubi nnyo. Tosobola kulimba. Omusajja ajja kugwamu. Mu pilot program. Pilot program musajja katatu gwemu. Bar so much and watching Maddie and working on the car. Ai, sawa zino kati ali busy. Akola nnyo ku motoka tukata ino kulabirira Maddie segera. I just keep. Tajja kubigwamu. Face. Just banenze. Munenge olaba. Braba nga adunulire motoka eyo. Banenze mfuba nnyo kati. Mfuba nnyo atiste mufunire ekirabo. Ekirabo kyayagala. Kamala, what's the gator? Ah, Katiba Bama Liza, Katiba Marizo Kumula gave Motokono Nakoma Chimo Mwana. I'm Renee. Yamgamba, Kanacha, Toka Poaka Renee, Kalemedeko, Yukiaka, Galaka Renee. Aunt Kari, them gun children, and Jabba for Mira Macroni said Jack could delete. Aunt Kari, Banagamotoke Bulonji. Katunaku watcha Kumacha. I know Kujamunsiko, but a mom would tea. I'm sure. Ogwa Christmas. I think it's our tree. Ah, katino zaka katuteme guno. Chavata niko gutema. Strong mountain man. Ah, ni mwana ngu lichirimanyi. Lichirimanyi ondawa gwe. Yeah, that's real sexy. Ah, mwana, obeira so sexy. Mwana brain kulaba buwendi. Obeira so sexy. Nte ngamba guwa obeira so sexy. Bagalana. Baino mkwano. Bandango ogwe chimemete. Katibaja. Panangi, pepe nyuegira. Juki ya geze na ate momuti. Kati omuti, negusa mlobu untu. Kapuli ingobu muli. Kugamba, kati ingiriji bagalana. Obu obu untu. Panangi, bubeda bubasa nyuso kamali. Kati kumulimu, juki ya nachala. Akula kasoma kea. Abeda wanunga receiving ama simu wa gavuli kala. Akuba kwa kuata. Bacho, bambi nabala girida. Kati jukira, nachala, ata ino kole mirimu ebiri. Akole eno, nakola nesaidi eno. Nakole eri, nakola nesaidi eno. Kati bawe, juka na yabida bize. Bakulaga nachala, akole eno, nakola nesaidi eno. Ageza kukunonya sente, ezunonya, ejigeno gula. Echidabe echa bawe. Kati ino bawe, yanyuka. Nada waka. Enaku zino nachala akoma uleti nyo. Babeda ne madi. Babeda wano kudiva akoma nye lava sajja. Abuzibu wava sajja tebuwebu lizayo. Eno nachala alikumulimu. Babi kakula bukubi lide. Kakula nyo kamala. Ona abeda kumoto kajukida. Abeda bize nyo kamala. Mr. Gray yaja. Hageno kulaba. Gabambi emili mbajita ambuza. Mbajita ambuza bukwa kuu. Avali wano. Suka ne suka zikezi ingamu. Maka zikadu. Bambi kakuwa. Maka kule saidi. Ate ne kakula ne walala. Kasoku no nyobu sente. Bambi obu sevi inga. Uwe chidabu chaba wako. Katika kumunga koye. Ate kakumawo chikerezi. Katikuno kada. Kasanga ba wako ya tuuseda. Kari wano. Kaba kasumura wano. Kajamu inga tomangu mangu chap chap. Hey baby. Hati baby. Ani kaso kazi kweka zero zikakuliramu. Really? Yeah. Bani wako miwoda na kwa miwoda. Close up shop. Hati munangu, chwa gade obu chari. What have you been up to? Chii, oba uvawa. Hati ingatu. I was just taking... Hati munangu, mbadeyo naba chara. Yeah. Mbina wafubu haba chari yo. Ne Renee. Me and Renee and the girls. Mani tuwele yo. It's kind of this new thing. Kickboxing. Kukamba tuiga kickboxing. Most. Kati ndaga muno kutekeze waize. Kickboxing. Maybe late. Ateke njezi kula gula na tofa yo mkwano. Sitegeira. Kari wano kari kata. Omanyika tadani so ukuli imba. Mbabade mubina buwaba chara. Nga hine ruine. Simanyi baize kati akola kickboxing. Bawe na mgamba. Ndaga muno kumovizi waize. Hati movizi njezi kula gula. Kati ya faa yo nyo. Nika po manyaba sajja. Aba sajja atani koku nye nyamu koku mutwe. Naso kada koku kechi geri mabiga. Neti ya chifa ako nyo. Kachokache na umusajja. Na ima njina ya haba bize kumoto kaa. Kandacha la gendo kudengu. Nga bawe tali iwo. Hey stranger. Ati wae. Wae stranger. What time did you get out here? Like 5. Matu usesewa mekawano. Ati nazu usesewa kumi na emu. Don't.
have to shoot our Christmas photo tonight. Okay. Auntie, wait a minute. Do you know where Christmas? So, take it. Auntie, I'm going to know where we're going to Christmas. So, regular. Ah, kati natural ya tuuka. Nasoka, teka, buli kimu. Nasoka. Stockings, bazi tade woda. Batanuko kubanga bati mbao. Kamera ajiterezeza. Jukila kamera, anonya zoom lens. Nilo kwanti bambi. Tanawa kufuna sente. Kugamba kamera kubanga zoominga. Kachava, afuna wane simu. Hi, Gary. Kachava kubida Gary. Gary, kwa ya gamba kumufu na steri inji. No, I ran into a little problem. Ya mga mune, nafuna muka ingeri yobu zibu. I definitely. Neenga, istufu chiri inti steri inji. Chaje taga. Probably won't be able to get it. Till right up before Christmas. But I'm gonna do it. Ya, nkati chokola, ngena chikola, ngena kuchikola. Sina chakola, ngena kuchikola. Anachi ya gamba, ngena kuchikola. Oh, thank you. Kale mnange. Hi. Katika steka kasa ni steri inji ye chari wo. Katina soka kwa ata wano. Hey, sweetie. Ati munangi. You want to come in, take our Christmas photo? Kati unoja tuwe kubibifani bia Christmas. In the fireplace. Soko je munangi. Kari kanzi je. Christmas decorations. Oh. Atu genda kudekoratinga. We have to decorate our tree. Want to string some popcorn with me? Atu tuino kutimba omutite kuko ne strings za popcorn. It's for decorating. Ne strings za popcorn. Si za kulia nawe za kudekoratinga. Za kutimba. Ati mkwano, kale kanzi je, chavada yemu motoka yi, onabida motoka buli kaseda. Chovula anti nachara ya gamba rine, nti omusaja abida bize nyo. Katino na ye, mkazi watu ya jamunju, alino omusaja abida kubifanyi bia Christmas, omusaja ya labi kako. Yakomo chilo sawa muenda, yamaliza chilo sawa muenda, anga zigena mukumi. Nachara anga yeba seda, bambi popcorn zimu yeba date kise, bokutimba. Kabo nabo buli yao. Yeba da tegese na hivyo kulia. Bambi rodi ya sobe dekulabi kako. Hivyo naba chala bambi bimanyiza. Bimanyiza dala. Yakoma wole eti chikerezi. Ganda chala mkazi watu. Bambi yeba seda. Juki late mubazungu baino muze. Bwakusanga weba sinuba weba se muntebe. Takuzukusa. Wachida akubikila kau. Tebazukusa. Muntu yeba se. Ya mga munangu jakunso nyuwa mkwano. Ebi fana tujabie kubyo ulala. Kati kumakolo, tebaswa kwe kubyo bifana. Katunda kumulimu, bambi kanachala jika kulida. Not polished for your grandma's silver. Kagena maso no kulagirida. Right, bambi abantu. Family of customer care. Don't hesitate to call. Kagena maso, ati munete we. Toti ya kudamu kumkubila na tesingo nubati oinachi wetaga. Kati kumaliza unuchaba kwa tesimu. Hey, it's me. Okay, I'll meet you there. Yes. Kati Yakuba, namuka matika. Auntie Yenze. Kale kankusinka neyo. Great. Enjoy date night. Thank you. What are you guys doing? We're going to Kati yagamba rine munaye tugenda twanga tutambula. Auntie Kati munange we. Nyumiro nako lwalira at least. Movie now. Kati bawe yali amukubide nga bagenda mu cinema. Bagula bulunje iberege ebiberenge. Kati abali wano bakatuka nno. Hey, honey, I gotta take this. Ati munango nonsonyi wakankwate simu. Hello? Kachavata niko kwa adobu simu. Yeah. One of your auntie, employees has... Auntie, omu kwa koziba no, talabiseko na kuruwa lido nkweta agakati. Chokaba akatuka nebawe. Right now? Oka kasakati munangi. Been... Wani badi watu sede da chika tano. Okay. Kali sebo. Jukila mulimu yaka gufuna. Auntie kali. Kati bawa gina kumunyo nyo. Chokaba akatuka mufilimu. Keka sere kebade baka funa. Hako kunyumidwa. Kati ulida. Renee. Auntie munange abade Renee. Something wrong? Katate Renee abade chi. Yeah. She went out with this guy. Auntie Renee ainichi saja chafunye. Dirk. Chitu usene chimufunza. Super. Kati sawa zina ampita ngende muyambe ko. Isa chimufunzi za bambi. Yeta agabu yambi. Chante china buzibu. Kali genda. Things worse because. Kasobe ila safe. You know, kati nzi. Yamuka mati nange nzi jireko. Ate chini biyaba chala. In the bus home, right? Te china buzibu kati. Hello. Ati nkwagala. Omusajja yagamba omukazi wange yabadde ki? Omukazi wange afuna obusimu takyategeerekeka. Kati kumbe bambi mukazi wattu. Yalina okujagatewo. Nenga omusajja atandise okweraliikirira. Omukazi afuna obusimu simu. Akole na kutakyategeere. Mutu bakatuuka ku deti. Olunaku lwabadde basazeewo nti bambi bafune ku kaseera kesanyu. Balabe sinema bombi. Atuusiyo obusimu ne buvuga. Bwatyo n'agenda. Era mukazi wadde akatebe. Kali kakalu, era musajja wattu sinema yagira babwomu.
njagala olabe. Bino by'ebintu ebimu ebitandika okwonoona nate emikwano gy'abantu. Kati omusajja atandise okweraliikirira. Kati bwe katoka kazi kattu kanyuka nga bw'omumanyi nti awo era oba ogenda kuba ng'onyuka kikeerezi. Kati bwe katyo kaakomawo. Sorry about the movie. Ati munango na onosonyiwa filimu okugira baweka. I'm just exhausted. I'm gonna go to bed. Kati. You coming in? I just got a new part. Mga munango onosonyiwa. Nkoye. Onojambulire. Ah, nange nchakanike motoka. Are you gonna come in soon? Kati sikiza togenda kujambulire. Probably not for a little while. Nja kuluwawo. Night. Yatu. Kale. Night. Sura bulungi. Anawe sura bulungi. Omusajja atandise okweraliikirira mukazi we. Omukazi afuna obusimu. Mukazi yandibanga atandise obwenzi. Ngenda kumulinnya akagere ndabe. Awo omusajja alina okulinnya akagere yagalagaana. Ati kati bannange emmotoka ejja kubaawo n'olunaku olw'enkya. Jangu tuweku ebifaananyi bya Christmas bannange. Anti kale. Anti kale. Kansooke ennumala okunaabako. Ati sooka olindeko. Sooka otule Justin sooke nkebere lighting ndabe. Ndabe bwekuba. Anti kale. Kati aba yaakatuula ate essimu ya nnakyala n'evuga. Anti kati yenze. Jim Alexander. Jim Alexander waali awo. Anti waali. Mugamba yanguwe eno ebbaala yakutte dda. Eno shift y'olunaku olwaliro. Ati bannange Jesse kiki? Ati ekintu kyakutte dda yangu wako wano bannange. I'm sorry. Ati bannange ojja kunsonyiwa kaŋŋende. Kati naye ate naye amuleetinze down. I have an idea. Kati bannange nina wuno engeri y'ekirowoozo. Kati omusajja abadde alina tebeekubye na bifaananyi bya Christmas. Kati kyaki yasalawo n'agamba kale. Kati nze kambi kansooke mbyekuba nze kaka ndabe. Kati ng'ajja asetinga. Ng'asetinga kamera bulungi nnyo. Nga setinga nze kanekube kati aba ebegenda okunesula ate Lord naayitawo kutukaga nakira badde amaze okumwenya kati ekifaananyi tekyakwata oga bifaananyi byo bikyagaanye bifaananyi bikyagaanidde ddala ebya Christmas yasooka n'atunula wano nga mutuufu waliwo ekibulawo ebifaananyi bye bibulako agenda otuuka wano nga Wilson waali. Okay. Kichi mukazi wali atya? Hati mukazi wange ali okita ina buzi. Marriage can be tough, Wilson. Bidyawo munnange olusi bikaluba munaye. Why do you think I'm in here every day? Goloza lwaki nze ndi wano? Ebintu by'abakazi nga buli myomutwe. Wilson namugambye omukazi wali atya? Ndi buli myomutwe nnaku zino. Wilson namugamba goloza lwaki buli kaseera zijja mu bbaala. Okuba n'omukazi kintu kinene nnyo. Abakazi balumya omutwe. Kati mukazi wattu okujja wano ku mmere ati yajja na apo yokka. Mbuuza kiki? Ati munnange safu sifuna budde bu shopping ennaku zino. Kati basalo bambi waki bamuwe ku mmere yaabwe. Nabagamba tetuganye kale nkola leeti. Naye akasente konka funa. Tekyafuna na budde bu shopping. Akasente seba akali mukenfuna kasasulwa. Sebu yafunyeyo ka paycheck kasooka. I need paint supplies. Onamuka munango olaba. Nange netagayo netaga paint supplies. Kugaba paint supplies. Kugenetaga okusiga ennyumba yange. Kanetaga ebintu by'okusiga ekisenge kyange. Kumutufu ekisenge kyange kibeerenga kirabika bulungi. Whole apartment and I'm not letting anyone else move in until I find someone that I like. Who's normal. That means I kagamba mukagala kugamba ennyumba yako kabiringa ke kajje esigira. Tekajja kwetaga muntu n'omu. Kukasigira nyumba yako. Sunny lemon and kugamba ketaga kala edimwe ya royalo yero kugamba iringa simanyi sunny lemon eri awo bwetyo. Ian. Of course he does. Kati yamubuuza ati waliwo omuntu gwe mmanyi ayinza okufunira paint supplies. Ani? Anti Ian. Jukira akimanyi nti Ian ayagala kanakyala. Kati kanakyala. Kaba kali wanongoloza Ian tatuuse ng'akaleetedde ebyokusiiga langi. Jjuka nakyala yabiddeko Ian nti kati awo wange oyagala kukwana kanakyala. Kanakyala keetaga paint surprise. Bikati waalire otomanya awo ofune w'oba otandikira. Kati ng'abireeta anti yingira. Akaagala. Anti kakati nteeke wano maama anti teeka awo. Natika wano. Wow.
aine sonyi. Ati a couple drops ati kadinga bomanyi nakwetende chi echindu echinzo kuyambako ne brush zili wano regular kuchi kuchiri wano choinzo kuweta agamunange mama. Oh yeah. That's what I could tell that because some painter's tape. At kati ne masking tape na zona zile ese. Masking tape? You'll need it. Eh, zija kuyambo ja zetaga. Osegeda. So kakati. You'd like some help. Kati wandi agade nkuyambe ke gunde njisige. Nkuyambe kuno byo kusiga lanji. Nsoro kuyamba lanji nenji kusigira. Oh. Ah. You know what? Nedda. You have much better things. Nzendo zo koze nnyo lero. Tunyamba kwa kubiharanji sewa. But thank you so much. Katechara kagana. Nibambite. Tiko bati taswa kakwana. I'll get it back to you as soon as I can. Kakwa. Bati taswa kakwana bambi. No rush. Katipane. Katinzi mkuzi inti ya banange. Kalika ngende. Katechara kamugobyo bugubi. Nika mkaka kati. Mune choko ze chimarari ilo genda. Hey man. Kati yakola yatukira ruda. Beer please. Kati bane soko mbeyo ka biao. Kati yegase ku Wilson. Wilson yamugambe byabakazi bidu myo mutwe. Paint supplies. Kakati olaba rine yangamba yagala paint surprise. Nabi mutu alide. Mutu fu mutu. Ne mutu ali paint supplies zange zona zona nazi nangu babugobi. She's just so pretty. Kampulira ngo mugwagoba. Makes me nervous. Kukamba mwana dork. Mburi yango mugwagwa. People still say dork. Kuka atito mpita anti ndi mugwagwa. One of the plus. Kati nchi kuite di nti oli mugwagwa. Lika nkubulire mwana. Be persistent. Kasti, kale mu olaba mukazi wo. Mukazi wo dala ngama. Tatisti, kukama mbele persistent. Kukama kakazi nkale medeko. Kasi ndaba biganye. You after all. I wish I could stay and help you drink. Kali ngamba singamba denso ulo kusigara nengu kamula mweye na kujolina. But. Nenanga ni no kude kamu nange singa no wange. Well-meaning meddler. Ochiteke ila muganda wange. Oh. Tujaku watu damu hao. Jesse, I'm off. See ya. Yabu liso, nitavira dela mubala. Enjoy that. Dork. Antu nyomiruwa. Gwe mugwagwa gwe. Juka ya muganyo kumito wa mugwagwa. Wilson ye ali wano yebi abakazi byamutabukako. Wilson ye abera mu bara ndozo mukazi. Obo mukazi ya mugoba yo wakati tumanyi. Kati musajje watu yadde waka. Yakomongo budde buchali. Ati munange lero tunyuse ngo budde buchali. Okutuke waka ngaje yogeza yeka nge nyumba ankalo. Ngoza nachala waka wali. Nachala nga wakati aliwo yatira ngo kunyuka mangu ne munange nakuzino. Anyuka leti. Eh? Ya tunula naita. Munange mkwano. Holi rudawa. Simo nyoli mudakurumu. Ngatari imu. Nachialange wakatari uo. Kachino. Lodi ya tunula kuchifana nchabwe. Eche mbaga. Nagamba chi. Eche tuuse kuwa mkwano. Luache nakuzina hako maureti. Enakuzino. Ebi intubyo na. Atani soko wili yetinga down. Katudano karimu. Nachiala jako lera. Really indicates it is to be dry cleaned. Not machine wash. Oni amugamba nti olaba instructions za runo olugoye baziwandika ko bulungi. Za kugamba oyina kugisimula ko busimuzi si kugiteeka mu chuma tijigoye. Kati ndozo olaba ekyuma kya jononye. Akaseda kano kati nyini lugoye runo yale seru siti na gamba nti olugoye tulusasule. Yes, of course. I'm well aware you have a fine work ethic. Ntimanyi bulungi nyo ndo oli mukozi mulungi era ofayo okitegeera. I'm pleased with your ethic. Echo chonchi wechi jibwa ati kati munange obali nyo kunsima. However, na ye a wrong must be corrected. Ensobi eyino kubanga eterezebwa okitegeera. That money olugoye luno lugenda kubanga lukusalibwa ku musaala. Okitegeera toka oteri ngazino ziba za beyo kamala olugoye lumu luiza nokubanga kwa manga ni sente za koleda. Nga teziriweza na kuruweza. I mean, kati ya komo bambi nga mnyivu. So, na gamba mikwano je. Chukama nangu msente mba denku nganya. Omusaji agenda kunsala omusala. So what? Chukaye pecheke kumpi mba desemba yo. But don't you worry about her. No. Ya mkamba mnangi tuwela dikirida. Na mka tusobolo kusondela. But it looks at blouse. Uchite geida. Did her a favor. Te musobu la kunso ndira kasente. Bade jaga tisti neko lele. This was my last page. Choke bade. Mbake mbe. Ye bade last page yeke yange. And now I don't have enough money for Jim's gift. Kati bandange zeche. Esene zeche labo cha Jim. Sike ngenda kuzija wanze.
I mean, I don't have a whole lot extra lying around. Ngukambe twina yokobu sente bwetwate ka tusobola kuyamba ko. You guys, I could But nange jisinza kukiriza munsonde de never gambye. That's so sweet. Tukaba nange muri so sweet. Nange. Dal, it just wasn't meant to be. Kati abali wano. Kati wajukirira nti Gary yali yamuwe namba. Namugamba nti in case ngo sazeewo. Onde tiranga kamera ne kuwa sente. Check the house and jingle bells. Kati juki ono mukasi ono buli kasera kati naku zinabera munaku. Naku zino yera dikira bambe muchala we. Muchala we naku zino bambe akoma oledi. Chova naku zino kati ebiri ozo bibera bingi musajja wattu. Abali wano. Oh, 22. Hello to you too, kiddo. Yabuza na akato nti how are you too, kiddo? Akatone kamga anti munange ndi fine. Sibi tambula bitya. Anti we bityo. Sure. Yamuka matati njazika ku kisumuzo che moto kayo. Njagenda kuchima kirabo cha dala. Yeah. Kasi aba agenda. You think Dell's been acting weird lately? Ni turuza anti mukazi wanga iningiri ja chusemu. I don't know. Atia. Anti nangi simanyi. Never mind. I'll see you guys later. Oh, kati bidikini nizo kupanga ndoza nkoye. Okay. Anti kali. Kati iye ni ya segata chitigidi. Kwanga unambuzi zanti. Tulosa anti mkazi wangi. Yandi bange naku zinachose. Ya segata chitigidi msajia watu na ye. Kati tuwada. Esaidi eno. Kati mlodi. Kati yadda mumotoka. Asoro kubanga. Agenda. Kugamba. Jari aino kubanga agula echidabu. Echa mchala we. Juki anti ya chile kido mchala. Na mkama di chinsibide ko. Bwendaba tisti mfunyo waka sendi. Nda kuchichima. Mkazi na mkama di cha Christmas. Nda di cha Christmas. Kati ya tuka. Batu na chipiki inga. Bwaya mwala kuchipiki inga. Batu ni yeyo ongeda yo. Kati mkasi na kekamu. Kati ati ne nachala. Najewa ni wa Gary. I'm back. Anti okomiewo. On the steering wheel. Definitely. Okomiewo anti okuchima steady njie motoka. Getting the money. Anti okomiewo. So, I was wondering. Kanachala chiyakola, bambi ya kuata kamera ye, jali ya ayagalo kamala. Nobula muwe! Namga muna insazo kamera anjikuwe. Mbamu, steering wheel at least jemantu wala. Lodi ya mula ba, nga mutufu, kamera badaji agala nyo. I thought you didn't want to sell it. Nani doza tukenda kujitu unda? I love that camera. Muna kamera angenja agala goge mazima. Niate sina chakola. Get more. Mutufu njaka lechi labo cha ba wange. You know, Della, in my line of work, I'm used to seeing people selling the most prized business. Yamgema nkubuli je, Della, bulika seira guno mwini mgoye nkola. Ndeba abantu bajewa nobody do. Naku, mutufu nga batu ndebi intu, evi wa muwendo. Biba singo kubanga ba agala. Ninga, timabi intu nda luwa kwa agala. Thanks. Echintu echo nino, bambi chinuma. Nechinu chochoko ze chibade cha buvumu. Antikari. Kwa kuchila banti nange chibade cha buvumu. Kachirodi, niyava kupikinga chidabo. Echa mchala we. Musanyufu, uresu nganti at least. Mrs. Alexander. Mchala we, amfuide chidabo. Kati, nina chala. Kati nako mokuresu kukwote li jakula. Afunaka sente ke. Ati mbade nize kuchima last paycheck yangu. I hope the incident with Mrs. Wong. Kansu yenti dujo kusalo musala che siche cha kugobi. Kwa kugambi cho chimila stipe cheki. Siki za ntuwe goba. This job to make... Okufuna guno mwuri. Na rija sinse vinka kasende ka guli ya bawa nge chirabu. Without working... Neka tikebiaga ganye. Pretty hard. Mune mpaka sende ka nge neyongi leyo. Thank you. Kati bali, juki na wabali. Ate rodi wa hita. Kati rodi habali mumotoka. Ono si mchala wange. Ati ndabali no musajja. Bwa mkwatako. Omusajja naye bw'amukwatako. Bannange mukazi wange yatandika obwenzi. Omusajja yakakasa nti omusajja omukyala yatandika obwenzi. Kyokka ate baayitawo bagenda mu woteeri. Kati kumbe woteeri ate omukazi gy'abadde akolera. Kati rodi yeti yakimanya. Kati yakumuwaka n'akwasa iya n'ekisumuzo ky'emmotoka bwatyo n'afuluma n'agenda. N'obusungu. Kati iya nti yakitegeera. Kati oluvannyuma ennyo. Kati dala akoma we waka. Tama nyindi jau nye da. Kati panange dala okomyewo. Christmas. Kati panange hanti okomyewo. Yeah. Alright. Ati iya ni wali. Ati wali. Hey Della. Ati panye dala ogambo otya. Chijimu wali wa. He was here. Abadde wano. Feeling well and he left. Agame nita uli ya bulunji watu na agenda. Go. Ati katigendo ufune koti yo.
kachonna kyala kyavajja yesimu teyewulira bulungi tamanyi ndi byawunyedda kyava kuba esimu kati naye yatuukira mu bbaala omukazi wange bulijjo ayenda nze namanya namanya omukazi omukubira esimu takwata tuba tugenda ku deeti bambi n'abisazaamu Wilson yamulaba Wilson yamugamba gulooza lwaki nzija wano mu bbaala buli lunaku Ano alibani wano ng'essimu evuga nga ddala akuba ekikazi kino ekyenze lwaki kinkubira amasimu omukazi omwezi akuba amasimu kyeyakola yagijjako bujja omukazi bulijjo Ian said you're not feeling well. Kati nakira yateke simu kugamba edobozi kugamba ku voice. Caroling. Voice mailo. Nakama tibanga mitolira bulungi. Kiche kyatuusewo. Bono ufunye edobozi no nkubira. Kati bayino kujja ku caroling. Kugamba okuyimba nyimba za Christmas. Zibaita Christmas carols. Zibaita caroling mwa. Eyo mu bazungu. Bafuna olunaku. Christmas ne tulo kutuuka bagenda mu kibaita caroling okuyimba nyimba za Christmas carols kati bwe bamaliriza nakyala yalina okubanga akomawo ewaka ni yakomawo ne steringi tamanyi nti gyawunye dda kati yakola steringi yagiteeka mu mutuka mu butu yagala kugiteeka munda yakola n'asibawo Musanyufu okubanga tisti bawe yamufunidde ekirabo kati no bawe kati nempeta uno alinga ajijjako empeta ajijjako ladies and gentlemen jimu empeta ajijjeko hani watu usedda kirabo no ekikaze ekyenzi kino bava kwe picha yeah I went to natu usedda munnange caroling hatu tuva ku caroling agnukula pat msaje tamuka Hey, oba ku caroling ntie. Where were you tonight, Della? Oba derudde wadde dambuli amazima. I was caroling. Timba de ku caroling. Hey. Where were you before that? Kati wodi wabadde nga tonnagenda ku caroling. I was with Renee. Anna bade ne Renee. Alimba. Don't lie to me. Tonimba mbulira amazima. What? Echichi? Mbulira amazima oba derudda wa. I saw you. Nakulabye. You saw me what? Wanda biye. Saw you. Nakulabye. With some guy. Ngoli no musajja. To a hotel. Mutufu nga muingira mu hotel. Nga mwe kuteko nga mwe weweta. Are you accusing me of... Simonyo. Onsubirizo kubanga nyenda. Huh? Aha. Where did I tell her? Kakati kuya gana mzenzi. Why? Omusajja akulabye. Movie. Ngo okugamba olimunda. Late night. Akulabye. Ngo genda simanyi mu hoteli. Ngo lino omusajja mwe kuteko. Tugenda. Onakwe tuagenda mu sinema. Wabisazamu n'ogenda. Omukazi gwo olichenzi. You think that I would betray. Oyinza otya okulowooza nti mutufu nkwenda ko jimu. And now that we're on the subject. Amazima. Where have you been lately? Ika kati nange bwengeza ko kubuza. Ngoba denga ludda. We never decorated the tree. Amazima ne Christmas tree ya tukogamba tetwaji timba. Buli kasero bera ku kimotoka. I have gone to bed. Mutufu buli kasera. Mbadenga ngenda mu buli lyo bwomo. Ne neba ke kiro. Ngandinze ka. Because I've been working on the Kati ruku bandi mbadenga ku motoka. Bed alone. Ekyo kikuwa olukuso kugenda okufuna omusajja omulala amangu ago. Panaki. Uli kisiru. Amangu ako mazo okutandisa okunsubiza ati nyenda olagawa hati noba sinza kubana musajja atanneesiga tosobola nakunzikiririza amazima hati kati oyagala nze ndowooza eki tobyegaanye nakubyegaana nga nkubuuza kati nga mbyegaana bitya nga saabikoze kati genda oba ogenda ndabo kati ogenda kufumbirwa boyfriend w'omupya kati nno obufumbo olubuusa sise yatuukira wano ewa Rene onoosobola okunzikiriza okubeera wano ekiro kimu ndowooza n'ebiri ebirala nga lukumi banna okimanyi nti jimu anzikirizo kunenya simanyi mbu ndowooza namwenzeeko nakugamba obeereko yafuulu omusajja ansuubiriza okubanga mwendako kati no ne jimu ali wano ebintu bibatabuseeko lwaki olowooza nti Della ayinza okubanga akwendako One of the best people. Tasobola kuinda nawe. Probably on the entire planet. Thanks for the loyalty. Webale kumuwoleriza. Why would you think something? Katuwachi wandwa duroze chindu wechi. Pronodern, she didn't deny it.
Okimanyi nti n'okubyegaana tiyabyegaanye. Missing, I mean, what does that even mean? Missing? She gets done work at like 5 o'clock. Ono musajja, ono mukyala abadinga akomo late nnyo. Omukazi kugamba anyuka mangu. Niba abadinga akomo kiro. Tugenda buli kaseera, tunajja tugeze, buli kaseera andekayo. Nkubira amasimu takyaga kwata, namulabye ng'agenda mu hoteri n'omusajja omulala. Okitegeera? Kati nzo oyagala ndowooza eki? Omusajja alabye omukazi we ng'agenda mu hoteri ng'ali n'omusajja nga beekutteko nga beekutte oyagala ndowooza eki mazima? Omanyi? Tongamba nakasasiro wo, tongamba omukazi mwenzi mwenzi, ekyo kiwedde. Iyani yagamba bannanga, ne kiki ekituuse wano? Iyani yagamba ekibintu nga bitabuse. Kati nno mukazi wattu yajja. Jjuka ennaku zino abeera wa Rene. Ate jjuka gye yali nga abeera nga tebanaba kwemba kufumbiriganwa ne Jimu. Yali roommate wa Rene kati ali wano. Babadde nga n'omukwano. Ninga mukazi wattu si mwenzi. Just abadde. Abadde jesa ina mulimu mulala gwakubiri. Lokwa ti bambi ensobi gye yakola nti yalimba omusajja. Yalina okumugamba amazima. Jijesere yali akugamba akikume nga kyama. Ebiri nga surprise gyali. Akiri ku makyafu ne sente amugulire ekirabo. Kwa mibiri nga surprise ni wakwanti kati ate biri ese buzibu. That. About Della. I saw two close anti mutufa ayenda. I know. It's like accusing Mother Teresa of stealing. Okimanyi nti Jim okera ku makya n'anenya. Dala nti ayenda. Kibanga mama okunenya mutabani we nti yabbye waleti ye. Right? Kiringa... I don't know. Kiringa omutabani okunenya mama nti yabbye waleti ye mazima. Tekisoboka. Nindoza bagenda kuddamu kugamba baagalane. Siwe kiri. Aha. Nze munnange kasana yogeddeko kone dala kubya Jim. Kata nkube ekintu. Yabadde mukambwe nnyo. Nankasukira n'ekintu. Bayinza obutaddamu bannange. Nenga Rene amugambye nti mutufu Jim okera ku makya n'anenya Rene nti ayenda. Kibanga omwana okunenya maama we oba okusuubiriza maama we nti mutufu yabbye essente mu waleti ye. Kakati mu mukimi eki? Anti Maddy yalemeddeko n'agamba mbu ayagala kuzannya naawe. Dad said you were busy. Tata yagambye mbu oli busy. Ninga tulabika nga ali busy. Wabadde olimba? Eh? Kakati n'okudde ewa Nachali. Nachali yatandika kusiiga nnyumba langi. Ono agenda okutuuka nga wali mu kusiiga langi. Langi nno olina okugyetaaga gy'ensiize. Kakasa nti ogyagala kuba sigisiize bubi. Togisiize bubi. Langi ogisiize bulungi. Spent the morning watching Christmas movies about blissfully. Ati kugamba mwana nzi bibadde mwana binyiza buli kaseera kuva ku makyanda ba filimu z'abaagala n'asimanyi biki bya bufumu kuganga binyiza. Ningamba kafunu kati si ekintu ekyokkola. Yeah. Kakazi kattu. Feels super. Okay. Kakazi kattu bambi. Kali wano buli kimu kikatabuseeko. Kikafagenda maaso n'okusiiga langi. Kano nnoza yajja oba akayambeko. Bugende maaso n'okuba nga basiiga. Kati lwaki kugamba tojja ewa famire yange n'okuganulya Christmas eyo? Ahaha. Nedda nnyabo. Ati lwaki? Tuyinza kulya Christmas wekka. Saagala kuba kubafuukira mugugu naawe. Aleka naawe ati bazadde bange bafuukira otya omugugu naawe. Tosa kubafuukira mugugu. Osegera. Javaja natunulia wano ka Christmas ne kalifu bwono buli fake. I know it's buli artificial. Yamugamba ndi etetugani kandi na fake tree munju. Again, I don't spend all of January. Nze munaga chinguza fake tree. Sagala kumaliza January yenanga nongosa nyumba. Christmas tree lighting. Ati kugamba omanyi mbazungu. Kugamba abantu abateme emiti eja Christmas emibisi. Kali jukira ndi jitu gaze nyumba jitu kane jikala kati litaniko kusula obuntu munju kati rine kya mugame kize sagala kumaliza Christmas manya January yenenga Christmas ewedde nga nongosa nyumba anti ngo mutiko Christmas gwasula mu obuntu okitegeera kati bano bajja iyani ngokaseko ne mutabani we Maddy. What's Jim doing? Kati Jim akola ki? Ono buli kaseera abeera munna kwati ali mukulowooza. Get over here buddy.
Ahanti mwana soko jewa nogwe gwe, madi. Ay, naja, na muwaka fumito. Eh. Thanks, little man. Mwana webali. I needed that. Aka fumito kumba denketa, aga goge mazima. So, how'd your snowman turn out? Great. Kakati, jemuva bitambu debitia. One for... Ahanti bitambu debulu unji. We were going to make another... Ahanti nzize yo buboro, bubili, obomu zida. And we had to come in. Mbadenge nda kuzi ingako kusatunengakako. Any juice? Ne mfuno muzira kungato. Tata nangamba tu ino kuvayo. Anything stronger? Ahanti ze mfunila yechi nducho nanga chikuwa kasachiba anga cha amanyi. Ahanti kari. After dinner, we're going to the tree lighting. Ahanti kati uvanymeruwa lukudie chekugulo. You were tired. Tuna tree lighting. Siwe chini? But you can't be tired now. Tuswa kuwa mukowe sawa zinu. Chuni ugena ku tree lighting? I don't know. It's only one day. All year. Oruna kulubaru muru okamu mwaka. Oruna kuwa tree lighting. Juki daba nabazungu. Baina chivaita tree lighting. Bafu na akafo. Niba kungana. Niba kule zomu ti. Ugamandoza. Kwa maka lombo lombo. Katibaje wano. Bajita Dillingham Square. Renee? Oruna batu wabida baku nganye. Ngabaze ku tree lighting. Finally. Look at you. Katinerine yaja. Yaja nekanachala. Abantu wana bali bakunganye bambi. Kugamba kwanga afisi basanyukira wamu ku Christmas ingeno. Oni abagamanze tree lighting na jira bila ludda sigenda kuba namwe. Jukira bambi yayi nebizibu byengo omuntu. Welcome to the Dillingham Square. Nati bananga tubandiriza mwena ku Dillingham Square kugamba ku tree lighting ebera okumpi buli mwaka. Kasubye nti mwena muli kiriya. Now where is that lucky husband? Kachoni ya jibande. Kachoni nengi kansubilenti ubanangu olivulunji. I won't spill the beans. Chichi bao ya lirude wabao ubanangu uomu kisa. I've just wandered off. Andoza inajalaze. Kangende munonye. Hanti kari. There they are. Hi everybody. Kachina pano ubatu ukira. Jim ngogaseko ne iani. Nakato kamati. Kachonu naja. Munaku wavumuzibu. Tiagino kutuka wano. Katika nachala. Bambi kajja nekatula erudda. Wilson naye wali yatuseda. Wilson ebintu byamusobeda. Kajona agenda okuza amaaso. Nga Wilson wali. Wilson yetanyega. Oba omukazi ya mugoba. Hey, wali wano. No, you came to this. No. Something to do. Hey, mwana. Yambuzo wali wano. Hey, ati munange. Nange, ngambe kanzi jeko kuwano. Ono yamutu nuri, nagamba, sikisi je chinoche wangamba, ati yaba kazi siwa angu. Omukazi akutambuza, ngokotese omutwe ngendiga. I wanna meet her. Kati, mukazi wali ruddawa. Njaka la kumusinkana. Andika ngende munonye. Ono yaseka busesi. In just a minutes, we light this year's tree. So please take a malt cider or a hot chocolate. Oneka nti mudachika antono. Tugenda kula chituita tree lighting. So mwani bade mufuna hot chocolate. Mkase kune cider. Buli omu. Afune eche muomera. Mufuna afune watula. Oluva nyuma. Tugende ku tree lighting. Oluna kulubedenga luwede. Katika nachala. Karuline kajia wano. Hi, Dalvin. Hey. Kasanga wano. Onungari wano. This was a bad idea. Dala angari wano. We can leave if you want. Yamukama nedda tusobola kugenda obatu yagala. I look forward to this every year. Chinechino chituka obuli mwaka. Nino kuguma nino kuchiraba. Tofayo. Hey. Kachino yegumya. Kati Jim aba yatambula nadde erudda. Kati jasanga ka Jesse. What's Jesse ngaline boyfriend we. Chip. Iba nange ogamba otya. Hey. Hey Mitch. Merry Christmas, Jess. Listen. You made our Christmas. Omana, nkubulire mana. So wanyambye kuwayambye abana bange bichi. Merry Christmas. Alekadekadeka. No. Oba Merry Christmas nawe. Abantu bana bayambye nabayambye kati nzika ngende. Ati kumusajja nzimukoze eki. Duke. Ayogera bubi. Ati banange ke kasera ndoza. Tugenda kubanga tubala. Ke kasera tukoleche Twitter tree lighting wano mu Dillingham Square. Kachono abagenda okuza amaaso. Bambi nasooka alengera Lodi. Ng'aliludda ni Lodi n'alengera kannakyala. Nakyala kyava asituka. Ne batandika okubala.
tree lighting webatyo webateka ko kibaita tree lighting kati bambi chokabano kati bali maziga bambi basubidwa ne tree lighting tibasubudde kujekanya kanachala bakali ngira loading avao bananga ata maziga gayongira kayunguka ngakalaba banango mukwano kulingo kutagenda kuddawo kachono yatambula daludda ate noli nadda side eri kubonna tukuli yalaba tree lighting kati abantu bonna batambula buli omu nadda yo muka iya ni atula wano ugaseko ne kanacha la karina kati yogala saida oba hot chocolate nkuweko okikubyonna can I have both anti osokubi impa byonna ee nsobola okubikuba byonna nga lwaki sibikuwa anti weebale jukira akamatira kati madi aliruddawa otekeddwa okuba ne madi Don't worry, I didn't lose them. I sent them home. Madi sigamati obasi muina. Namulekedde neighbor. Naye agadde just tufune mukaka seera tunyumyemu. This is a big mess, Ian. Yamugamba munnaye. Ebintu byakyankala nnyo oba okimanyi. Jim and Della. Yamugamba Jim ne Della. Myself. Ebintu munnange bitunga byabakyankala nnyeko. How could she? Yamugamba ne lwaki? Akazi kayinza kati okwenda. Hatu okwenda ki? Cheat? Okwenda? Gotta be kidding. Oloza nti nachala yayenda. Jim told me, Renee. Jini muyangama ti yamula banga ayingira mu hoteli no musajja. Totally missing an action lately. Katunda wange. She's been working two jobs. Yamugamba subwenzi. Omuchala badde akola emirimu ebiri nga anonya sede zigenda kugulya bawe kirabo. Yaita yenda. Echi? So she didn't tell him. Lwakunti yamugamba yayaga just achikolenga surprise. Usegera. How could he think that? What did Jim yandi badaloze chintu chifanaka nokuwe chitu? Talking about how he's so lucky to have Della. Atuli kasira badenga akuma agwamba ayogera ngabwali owo mukisa okubati yali yafuna kanna kyala. Those two. Yamugamba ati ababiri. Are so stupid. Yamugamba abantu chimenti balinga abasiru. Love. That can make you stupid. Antibody Madeline love. Jim's like a zombie. Jim alinga zombie. Without Della. Bwabanga tayina Della. Della's not herself. Yamugamba te Della ye. Ye abate ye feeling abambi nga tayina jimu. Abantu aba babiri batekeddwa kubeera bombi. Tunokola ekisoboka tubirenga tubagattaganya baddewo. Okitegeere? What? We have to fix this. Tunokuti fixinga. Tunokuba fixinga baddewo. Okitegeere? Two people who love each other as much as they do. Mutufu bayina okuddawo baga. Tudde mutu balabe nga kugamba nga basanyufu neera. Nga babadde. Anti tuchikole. Tuchikole. Chocolate? Kati nguwe kuka chocolate munange. Thanks. Kati bambi, juke kari kabumusabi bumbi. Kati chikakula, nekamu wako at least chocolate. Kone kasigaza usaida. Ah, kachunu bambi. Bandi banga na ube njini. Bambi bata alisokuwa atagana mungeri emu ube indala. Kati juke ya liya gamba kanachala. Anti, bwama liriza. Christmas lighting. Atisi baino genda. Christmas baji. Maria kei wabwe. For church tonight. These are my church clothes. Onegandi kati soko mburi de. Coverage. Siche ngenda okwambalanga ngenda kuchachi. Nga tuve limba zade. Medical powers. Mm-hmm. When I wear them, my mother doesn't throw a scarf over. Nata nukua kumula ga. Obutete iwalese obubili. Bring. Besides, it's Christmas. I consider this part of her present. That one. Soko mbeka. Thank you. What are you gonna wear? I don't know. Okay, kali kali. So you figured that once you got to my house, you would sleep. Tu chagenda maso. Sleep. Katina chala. Juki na bada lese ngoyi. Nga. Ran out of. Acha anonya. Didn't plan out. Tu chagenda kuambala. Nga agenda muchachi. Yika kati soko mbodi. But it's Christmas Eve, Della. Yamukamba kugamba chino chikujuku cha Christmas. Ratty sweatpants. Tosobola kugenda. The dress. Muchachi. Nguja oyine bibyo yamba debyo. Kugamba byo mu bulidi. I just won't go. Oyino okunonya. Oba sagala genda. Ah, oyino okugenda nawe. And you're the one who left her husband. If you're so sure. Yego wasala unoleka noleka bawo. It's time to get your life back. Bobanga walabanga ichi wakula chie chitufu chie chisira katu okuda kumaguru go. Right now. Ostegeda. Ato inakutandika na kati. In 2 days. Well, tough love, Della. Go home and get some nicer clothes for the. Yamugamba katobo kula kati deyo kunewa kofune yuko kungoye. Look. Ochitegeera. I will call Ian
Nze ngenda kubira Ian akakasente at least Jim tali yeka. Oba otya nti ogenda sangayo Jim. Jukira bano babadde boogeddemu ko ne Jim nga balina akakodyo ke baagala obateeka bano babiri nga baagala baddewo baagalane. Not that I wouldn't appreciate the attention off of me for once, but... Kati, awo naamugambe nti ngenda kubira Ian nkakasente Jim tali yeka gutuko je yengoye okomewo. Okitegeera. To see you tell her that. Kati nakyala ali wano. Kati nakkiriza alina okuddayo eka kati anoonye engoye zagenda okuba nga ayambala. Kati Davono. Davono bw'atunula. Obukwano! Davono atunula. Remembered, you're stalking. Okimanyi nti nina kye nsijukidde gwe Jim. Stalking. Stalking yo. Olina okugenda eko okime stalking. Ate stalking yaki bannange. Stalking zine nene zine Father Christmas. Presents in it. You're right, Maddie. Yamugamba oli mutuufu. Jim alina okuddayo eka. Stalking this year. Jukira banoonya kugamba akawenda bonna bye bayize okuddayo eka basisinkaneyo ne kannakyala. All year. Yamugamba ssebo olina okuddayo eka. Okime stalking yo. Oh, come on. I'm coming to you, Jim. Deka, Ochime stalking you. What are you doing to stalking you now? You get Santa Claus to take care of Father Christmas. I'm stalking you. Okay. Santa Claus is going to take care of you. I'm stalking you. Be back later. Katikali kangende. In the car. Katikali bisumuzo bya motoka yange. Tofayo. Katika madi ne kadda wano. Did I do okay, Dad? Tata, chokamba chemu settings chisofu. I don't know what you... Chokoze chirunji na hawe. Santa would have brought... even if his stocking wasn't here. Ya mkamba, kare stocking niwe yandibade kare teri iwo. It doesn't matter anyway. Ya mkamba, olaba. What Jim wants is... Jim, sigama tuwebidabo biyetaga. Huh? Uloza ya gala. What's that? Della. Anta ya gala Della. Amazimage njini obulamu bwe. Buba tebo judenga tayinaka nacha ala kuka Della. Kati nakyala naye ali wano ali mukubirowoozaamu ddala nyingira ennyumba eyo nsagebo omusajja yansuubiriza mbu ndi mu bwenzi nasiba lumu omutima kaŋŋende munda kasita bangambe taliiyo bw'atyo nasiba emmotoka bw'atyo n'ayingira nasooka ggalawo abadde aludde okujja wano naku bbiri nambirira nga tajjaawo vole bayawukana bambi agenda okutuuka nga loodi bambi Christmas tree nga yagenda n'agitema n'agireeta jukirako olunaku tebaasobola gireeta agenda okuzza amaaso nga bambi yatimba ku stockings bambi yagezaagezaako bambi okutimba weebwawo nga ebifaananyi byabwe ebyali bibulawo ng'ekifaananyi kyabwe yasooka n'akitunuulira bambi eky'omukolo nakamba omukwano gwaffe kale bwatyo n'akizaawo kati kyava agenda munda n'ajjayo steering jukeri yali yegigula dda kati n'ayitawo agitwale mu galagi loodi gy'akanikira emmotoka sooka n'abiwumuza wano wansi asobole okuba nga aggulawo bw'atyo kati okuggulawo bambi kyeyasanga kyamukanga nga tulooza emmotoka gyeri ng'emmotoka teriiyo kati yasooka nata steering n'agiteeka wanene erudda kati ye amangu ddala yalina okukubira poliisi alipootinge nti emmotoka baagibbye anti munnange njaga kulipootinga emmotoka eyabbiddwa kati ne loodi wajjira agenda okumusanga akubira poliisi nti emmotoka baagibbye n'ebisigadde n'ebirala yamugamba ddala yamugamba Jim hati munnange ndi mukubira poliisi emmotoka baagibbye emmotoka baagibbye munnange mbadde nkubira poliisi kusegeera kati ono yamugyako essimu yamugamba hello munnange ebadde ensobi ono abadde takubira ono Merry Christmas ebadde ensobi hati emmotoka tebaagibbye ate kati emmotoka eri luddawa eri mu galagi ya Mitch nagitunze I fixed it up as best I could. Munnange nagifikisinga mu ngeri nga bwe nsobola ne ngitunda. Watunda ekintu kye wali osingira ddala okwagala.
anti munange na kitunze nakyala yolyanga weddemu amaanyi jukira nti yali aguze steering bambi your Christmas present anti mune mbadde ngulide kitabu kya Christmas you got me a present wangulide kitabu kya Christmas anti ye anti kikyekyo anti bikulu olabe musajja watu kyajja abikula alabe bannange yagenda okubikula bambi nga yamugulidde steringi yamubuuza wagisobodde otya okugigula senti wazijjewa anti mbadde n'omulimu ogwokubiri bannange akaseera kano baddenga n'omulimu ogwokubiri anti ye bambi yononsonyiwa saamanya nze nalowooza nti wali mu bwenzi bannange mukazi wange ng'oli mulungi bambi nalisimanyi This can't make up for it. Kati banne nange kali nako kye nakufunidde. Oba kino kina asolo kubikereza simanyi. Anange nalowoozezza kino kiyinza okukolera. Nange wangulidde ekirabo. Anti ye. Kalabe nakyala naye nabikkula. Kati nakyala naye agenda okubikkula. Nga yamugulidde zoom lens eya kamera. Ate jukadde nakyala kamera yagitunze. See, I'm not always such a jerk. Ati munage ndabika nage ndi mugwaguba. It's perfect. Ati banage kali perfect. Ni ato obuzibu. I sold the camera. Nange kamera najitunze. Why? Ati lwaki? I didn't make enough. Nabade sina sende za kugulira kirabo kati nga nokutunda kamera. Mvune sende zina kugulira kirabo. Sold your camera. Kati watunze kamera ongulira kirabo. Car. Ana watunze emotoka nawo ongulira kirabo. And now. Banange. What a pair we are. Banange nga tukwatagana. Mutufu tukwatagana. Yeah. Era. We deserve each other. Mutufu twesana goge mazima. Yes. Mulaba mukwano. Of course. I don't want anyone. Mutufu nze sagala muntu yenna okuleka gwe mukwano. Nange. I promise I won't. Mutufu nkusubiza siriddayo kubuusabuusa mukwano. Ati nange nkubuusa. Nange nkusuubiza siriddayo kulimba nibwe kiriba ki nibwe kiriba nga kya surprise nene etya siriddayo kulimba mukwano kiki wandiyagadde kiki wandiyagadde atlist tugezeeko ati tugezeeko atlist tuddemu oba twekubeyo kwengeri yakafaananyi kati nno bambi basobola okuba nga baddawo ne batereza omukwano gwabwe kubanga jjukira loodi yatunda emmotoka asobole okugulira mukazi w'ekirabo kyokka ate nga ne nakyala yatunda kamera ye asobole okugulira mukyala we nali ekirabo kyokka ate bonna kati buli omu bakikola vice versa ono bamugulya steringi ng'emmotoka yagitunze noo ne bamugulya zoom lens nga kamera yagitunze kati buli omu ndooza nga nakubisigazanga ebyo muli kati mmwe abagana munaabawo ku Saturday ekiro anti ndowooza anti mbadde ndowooza munaatuyambako ku Maddy kubanga ffe twagala kugenda ku date ati nze sibeddu bwe munaamwagadde I think he means yes. Ejo tetuiza butachikola. Nga mwagalana. That'd be great. Nati banange nga nsimye. Kati nno bambi. Kanaja. Really pretty. Kati kamadi kagamba. Rene, okimanyi tata omukuba. Akimanyi tata omukuba agamba oli mbalagavu. Kati nno bano basigala baseka. Kati nno ne steringi. Ngugaseko ne kamera. Babiteeka wano wakiri bisigale ng'ebimuli. Kunga buli omu. Buli kimu yayita kyakirina. Alexander. Yabugamba ti Merry Christmas, Mchala Alexander. Adi nawe Merry Christmas, Mr. Alexander. Nange nebagamba ti Merry Christmas, iyo naje mukalabi day. Era, omukama Katonda abere nga abankuumira ku +974 70 52 63 68. VJ Cruise Uganda, The Magic Voice, nze mbadde nkakutemu. Mubeere bulungi, era mwelaba.